engage higher gear in these issues for the sake of the people that we represent. Nate njagala okuddamu okwebaza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga olw'obukulembeze bwe mu kaseera akazibu, naye asigadde ng'atukuma akuma okukola ekyo kye tusaanidde okukola. Njagala okwebaza ttiimu gy'abadde akola nayo, Shadow Cabinet, olw'okwewaayo, Technical Team, bannamawulire, ate mu bannamawulire mwenze ndikyali wamwe. Kakati nze ndi omu ku mmwe era ninesuubi nti tujja sigala nga tutambulira ddala wamu okwasaganya ensonga zino. Ate oboolyawo wali omunnamawulire yankubye akaama n'angamba, ne kati mpulira vibe yange eyongedde kubanga olaba ova mu newsroom n'ojja eno gy'oli, kitegeeza nange kisobokera ddala. Ate nanzijukiza nti ate gwe watandikira ku ddaala erya wansi ku nze lye ndiko mu media, ningamba ha. Naye twagala okubebaza olw'okusigala nga muteeka amaloboozi gaffe ku nsonga ez'enjawulo. Njagala okwaniriza ttiimu gye ngenda okuba nga nkola nayo, abasinga babaddewo mu bifo eby'enjawulo, naye era tulina ne bannaffe nga talina kifo oboolyawo mu Shadow Cabinet oba ku komiti, naye nga mubaka wa Paalamenti munnange obeera mukulembeze era nga ninesuubi nti tujja tambulira wamu ku nsonga zino. Bana Uganda munaye batulina munye suubi nnyonyini ddala. Kyovudola b'ensangi zino batukuba munnyo tooki, ebintu bye tukola babigoberera nnyo era kibanguyira okulaba nti kakati ate kino nga mukikoze bubi, kino nga tekitambudde bulungi. Munnange bannayuganda ensonga zino bazoogerako tetunyiiga. In fact ekyo kiina tusizaamu maanyi nti batulinamu essuubi. Ensowera ekwagala ekugwa ku bbwa. Batulinamu nnyo essuubi. Bamanyi nti waliyo government somewhere naye tebafaako, tefa ku nsonga zaabwe. Kakati ffe be balinamu essuubi, oboolyawo y'ensonga lwaki oluusi bagamba nti naye kakati lwaki mukoze kino ne batunyiigiramuko. Kakati ffe ekyo kiina tuzaamu maanyi nti abantu bano batulinamu nnyo essuubi era tetulina kutendewalirwa. Njagala basaba nti tukolere awamu ku lw'essuubi lya bannayuganda lye batulinamu. Bannayuganda balina ebintu bingi ebibanyigiriza biyitirivu. Bagenda ne batunuulira embeera y'ebyensimbi, embeera y'ebyenfuna nga bali bubi. Batunuulira essente zetubanjibwanga eggwanga public debt zeeyongera buli lukya, naye ate ssente ezo tebaziraba mu service delivery. Batunuulira enguudo ze batambulirako, ne balaba amalwaliro ge bagenda okufuna obujjanjabi, amasomero gye batwala abaana baabwe n'ensonga endala ez'enjawulo. Abagamba naye lwaki tuli bwetu ti bannayuganda abo batulinamu essuubi okubeera amaloboozi gaabwe. Balina bingi ebibanyigiriza. Twava mu kalulu abantu battibwa, abamu baasibibwa bali eyo makomera, aba Olivia Lutaya n'abalala bayitirivu, myaka kati abamu bagenda mu 34 emisango gyabwe tegitandikanga. Baagala bwenkanya, batulinamu essuubi okubeera amaloboozi gaabwe. Waliwo abalala baabuzibwawo, ensonga ezo tuzibaddeko, tetugenda kuzivaako n'omulundi n'ogumu. Era nga bannayuganda bano batulinamu essuubi okusigala nga tuyimusa amaloboozi gaabwe, okusigala nga ensonga ezesimba tetuzivaako. Kibaagala okutulabamu. So njagala okubakubiriza tukolere awamu. Bannayuganda beerabe mu ffe nga ffe maloboozi gaabwe.